Abakyala abakulisitaayo abeegatira mu kibiina kya Christian Women Fellowship mu bulabirizi bw'Ennamirembe olunaku lwaleero bakuzizza olunaku lwa muyima waabwe Mariamu ng'okusaba kubaddeyo kkanisa ya Busega Matters e Busega. Abakyala bazannye emizannyo n'ebitontome ebyogera ku mukazi Mariamu atali mutuukirivu ku ntandikwa olw'ebikolwa bye kyokka oluvannyuma n'afuuka omukazi omulungi. Okusaba kukulembeddwa mu Reverend Canon Enoch Muwanguzi owa West Buganda eyennyamiddwa olw'obufumbo bw'abakulisitaayo obusesetusa ensangi zino. Asobola okusesetuka n'ava mu kwagala kuli okwasooka kwe yayitanga bba sweetheart n'asesetuka n'ava kati nga bw'amulaba. Tayagala namutunule ayagala akyusa atunule bw'ati kyokka ng'ali mu maka. Abakyala baweereddwa omukisa okunnyonnyola amakulu ag'ekigambo okuseeseetuka nga guno gwe mulamwa ekkanisa ya Uganda gwe yasalawo okutambulirako omwaka guno. Webadde bakusuubira nti wandibadde wano omuyimirira kino kye wandibadde oteekwa okukola n'obeera nga si kyokoze. Abakyala tuseese ebise mu maka gaffe mu baana baffe. Mu ngeri y'emu abakyala 15 mu kkanisa ya St. Stephen's Kitara e Katwe bayingiziddwa mu kibiina ky'abakyala abakulisitaayo ekya Christian Women Fellowship mu bufunze CWF ne baweebwa amabaluwa agabawa enkizo okubuulira enjiri. Okusaba kulembeddwa mu Reverend Canon Gregory Byamukama ng'ono yakwasizza abakyala amabaluwa agabakakasa mu kibiina. Kandi ubona Reverend witu Gregory Byamukama yabakwasa certificates zaabo okubuulira enjiri, okusaberana, okuhereza omukyaki. Abakyala abanyankole saako n'abaami bazinya amazina agakyamudde babadde mu kusaba. Twegira okutiina Ruhanga, twegire obuyonjo, twegire ebintu bingi ebitushangira mu Christian Women Fellowship. Ndi Agnes Bulega ku Lwabukedde TV mu Kampala.